sali na sifu mwale kubanga atem president songa zinumizu kwa saka nyaburunji. Kakati president Museveni, yowe ilikaguta tibu habura. Avudeo na gamba nzistina kubuzivu, ubabu buwe inajayo musango. Ya manyi, nzistina kubuzivu, era buwati akiriza bagende maso nukubanga bakujayo. Kuba ye, tachira ba mu chivicho na, tachira mukabate kona, era tachirina kubuzivu. President yowe kaguta Museveni, ngaita mbalo yawe, era ngomukulu Oscar Kihika, nga yagwenze maso nokubanga akulembera mu kubirayiro bino ebyakoleddwa agambye nti Bobi Wine wajjayo musango bote bakina mbuzibu agende maso nokubanga akujjayo jukira nti kunaku lwabadde lwa kusatu Bobi Wine wati bageze maso nokubanga akulembera mu baloya be meda lwega segona kosana abalala bageze maso nokubanga batwale ekiwandiko ekisabo musango kuno gubalo pa President Museveni ogwa kalulu basolo kubanga bagujjayo mu koti bo bagutwale mu koti y'abantu bawe batusubiza. Na ye, okusinzira ku byavaayo yali gantu abaddewo ebyo ebibulamu era omusango guno teguna kubanga gujibwayo tusuubira nti obina bituukiriziddwa omusango guno gujja kwa gujibwa mu kkooti eya ensukulumu oba Supreme Court era abalamuzi omwenda nga bakulembeddwamu Alfonso Winyi Dolo bajja kuba baddembe okugamba nti awo omusango bagutadde Bobi Wine obuguvaamu tekina buzibu. Wabula omusango guno nga bwe twategeddeko nti Bobi Wine wabaguvuddemu ate omulala asobola kubanga taking over era twategeddeko dda nti Willy Mayambala yeteeseteese era yasabye okulaba nga afuna omusango guno obanga bamuwa omusango guno bagumukwasa asobola kubanga agutwala maaso. Jukira nti yali yeesimbyewo mu kalulu ka 2021 na kusomwezi 14 bwati yakwata ekifo ekyasembera ddala yasembayo okufuna obululu obutono naye bwati yagambye nti yapiginze interest musango guno yadde Bobi yaguvaamu ya agenda maso n'okubanga aguteeka teeka oba agenda maso n'okubanga agukwata basobola okubanga bagwongerayo paka ku nsala yaago. Kakati oluvannyuma lwa Oscar Kihika okubanga atempozi yatadde ebirayiro by'okubanga atempozi bakkiriza omusango gubenga gujibwayo oba Bobi Wine aguvemu ate bwatyo yegatiddwako Jackson Kafuzi ng'ono ye deputy attorney general naye bwatyo nga bano bannamateeka ku saidi eya president yo Kaguta Museveni bonna bagambye tekinako buzibu wabula mucho bagambye nti yaddenga Bobi Wine ajayo ava musango guno banga ajayo musango guno nti bosi basanyufu n'ebyo Bobi Wine byagenda maso n'okubanga ayogera oba ensonga zaawa okujayo musango bo bagamba nti si ntuufu era ensonga ezo Bobi Wine alimba era agenda maso n'okubanga byonna byayogera byakuwaayiriza. Abimu ku ebyo kwe kuba nti ono teyaweebwa budde bumala kubanga afayiringa musango guno akunganya bujulizi bumala bo bagamba nti Bobi Wine yaweebwa obudde era n'obujulizi bonna abadde abulina naye oboolyawo yalemeddwa bulemererwa era bo bagamba nti byonna byagamba nti amateeka tegagobereddwa na biki nti 2016 ebyagoberwa tebigobereddwa mu 2021 bo bagamba nti buli kimu bagoberedde mateeka tewali kyonna kyakoleddwa nga kiri wabweru w'amateeka. So kakati bo bagamba nti mu nteekateeka bweti Bobi Wine aina okubanga mbutuufu wabajjayo ensonga ezo si ntuufu agijja abivaamu nga ye so ensonga zeesigamyeko size zigenda okubanga zimusuza okusikuga size zaali mukase okubanga ava musango guno obanga agujjayo wabula kivaamu nga ye kubanga ensonga bo zebagoberera oba ezagoberera musango guno ensonga zonna mateeka bagoberera nga bwe biina okubeera so tebakola byabwe. Naye nga ye President Museveni okusinza kuba looyabe bagamba takina mbuzibu era takina ko tabu yonna Bobi Wine okubanga ava musango obanga agujjayo mu kkooti. Kati nga tulinde kiddako kkooti wenakkiriza ate oboolyawo wenakkiriza Mayambala agutwale maaso byonna nze naawe katulinde kinaava mu kkooti.